Mwebale kwekumira ku mukuto gwa Uganda na Lifestyle amanya nze Segaba Murishid. Ita ku namba eri awo wansi kujjanjaba abalwadde ba ulcers, pressure omugejjo. Amanya agali webuka nammwe abasajja nkusaidia ekisenge tebitambula bulungi. Eddagala lino lya abo n'obwobwera ogwanga lijja kubeera nga likutuukako. Nkuleetedde baselebu bo abagenda ku kyeyo n'emirimu gye bakola ku kyeyo era yagenda mu nsi ki abeera wa. Uganda nonno emirimu gyakenderamuko omanyi ekitone gwe mulimu ogusasula naye nga gwaweddewo onoonya n'ekyokulya ne kikubula. Kati abayimbi bannakatemba ba radio ne TV presenters bonna bettanidde amawanga omuli Canada, Australia, USA ne United Kingdom. Kati mu kugendayo tebasosola mirimu. Omuntu osoomulaba nga abadde eno ng'ayambala masuuti ayambala bulungi n'ebirala naye ate n'ogenda okuwulira nga omulimu gwakola eri newankubadde goyinza ogulaba ng'ogwa layisi ate n'akomawo nga binojjo. Kati lisiti yange eno ngenda gikulembeza omwami amanyikiddwa nga Patrico Mujuuka. Ono nno yeesimbawo kaawo eyo ennakifuma. Eno we yeesimbawo bamukuba akalulu. Patrico yali akolaawo ku CBS ate era nga comedian ate nga MC. Kati mu kugenda mu America yagenda omusaze lya Arizona era eno n'agenda maaso n'okubeera nga akola omulimu gw'okuvuga taxi n'asigala nga akola oba MC komikolo ate n'agattako ogw'okubudaabuda abantu. Kati bwakuŋŋaanya eno n'eno n'eri ogenda omumaliriza nga awezezza akasente akategeerekeka era munywanyi we yagenda maaso n'okubeera nga amulukiramu ddiiru eno amanyikiddwa nga Grace Sekamatte. Yagenda mu September abadde yakagenda. Omulala ye Wycliffe Luyombya ono nga naye yali akolaawo ku radio ya Buganda CBS. Kati mu kugenda ono kigambibwa okuba nti ali awo e Boston naye ye tabola mulimu ogubeera guzze gwakola. Kaiz oyo nno mujjukira mu kugenda kwe yavaawo ku Sanyuka TV. Y'omu kubakola olugambo waneeno mu ggwanga erya Uganda lijjukirwa ate era yali ow'amaanyi ennyo. Kati mu kugenda mu ggwanga erya America yagendaawo California. Kigambibwa okuba nti ono akola mu kirawo kya mmere restaurant yagenda maaso n'okubeera nga aweereza emmere mpola mpola okufunamu akasente ate era ayina omukutu ku social media ogw'amawulire gwakolako ogumanyikiddwa nga Diaspora Connect akolako ne Flavia Namulinda ndowooza mutera okumulaba. Yalaba ndowooza nga essente eno Uganda mu mawulire zikendedde n'asalawo ogenda okweyolera kuzza America eyo ye $. Kati Flavia Namulindwa naye yali akolaawo ku Bukedde TV era n'asitula kwekolekera eggwanga erya America naye ali awo California era emirimu gye giringa ebiri okolako ogwo omukutu nga munnamawulire kossa n'ensonga awo ezikwasaganya ku bya finance gwe wandiise financial literacy. Kati Naira Ali oyo naye muyimbi bwe yagenda eyo akyakola ogw'okuyimba wafunayo show ng'ayimba era ali awo California. Munnange omulimu gwakola oguvaamu akasente abudaabuda abantu. Yubulake Mukasa ono nno awo yagenda Canada. Yali blogger ate era nga munnamawulire yali akola ku Spark TV ng'akola program Corner. Munnange ng'alina n'omukutu era gwakolako gwa Wolokoso Digest emugoba nsonga. Awo naye yasookanga n'agenda mu America nadda n'agenda eno nadda ndowooza yatesitinga n'alabanga opportunity weeri n'aluka byaluka n'asobola okubeera nga agwambala. Yagenda mu August newankubadde omulimu gwagenda maaso n'okubeera nga akola tegunnabategeerekeka. Judith Babirye oyo yaliko omubaka omukyalo weeyo e Wicked District yakiikirira abantu beeyo okuva 2016 okutuuka
2021 teyakomawo bwatyo n'agenda ebweru oluvannyuma lw'okwawukana n'omwami we gwe baali bamugasse naye. Kati ali eyo Canada ayimba mu mpolampola akosa n'okubuulira enjiri. Kati Selector Williams oyo nonno ng'ali akola ku Radio Sapienza ate era program gyali akola ng'alina bwino bwawa ku bayimbi naddala abo ab'ebweru amwattu nga w'omuwuliriza owulira ddala omusajja omukenkufu omumanyi. Yagenda eyo California era nga eno omulimu gwagenda maaso n'okubeera nga akakkalamya mu mpolampola kigambibwa okuba nti alabirira bakadde. Kati waliwo Bashir Kawuki oyo nonno fene Uganda tumumanyi nga MC Kapale. MC Kapale oluvannyuma lw'okwogerera ennyo MC Mariachi nti yamuviirako okugwa n'anoonya wano ne wali ne bigaana bw'atyo yasalawo okukolekera eggwanga erya Amerika era eno gyagenda maaso n'okubeera ng'afuna omuzungu ono gwe yafuna tetumanyi oba gwakamamu akasente naye omulimu gwakola mu Amerika tegumanyikiddwa okuleka okumulaba ku TikTok ne ku live nga aweeweeta omuzungu oyo. Kati waliwo omulala ye Mark Kiyingi ono nonno wano ffe abamumanyi yali akola ku radio era nga bamuyita Dictator Mark yali akola ku CBS naye yabomba. Dennis Katongole oyo nno ne Katongole omutongole yesimbawo eyo ebbaale ne bamukuba akalulu anaasalawo okukwatamu ebyangu agende. Ono yali muyimbi ate kossa n'okubeera nti nno manager wa radio eyo ya BTFM ate era nga presenter. Kati mu mbeera bwetyo yasalawo n'agenda eyo mu America Boston kigambibwa okuba nti nno yasoma busawo. Kati Eremia Masembe oyo omubi Masembe ono omubi Masembe munnange bamuwako n'akalulu awo Makindye West era nga kansala naye ndowooza alaba nga akasente akavaayo sike kakategerekeka n'akwatamu ebyanguwa kwe kwolekera ebweru eyo era nga munnange yagenda eyo mu America kigambibwa okuba nti ono ayoza amasowaani awo e Boston. Waliwo Mese Bontwe oyo nga comedian yakolako nawo ku Super FM. Mese Bontwe ono yakolanga n'amooti mu Amalula naye ekyavaamu kwe kukwatamu ebyanguwa n'alaba nga akasente kakendedde nga n'emyaka gyeyongedde kwe kwolekera eyo mu America mu ssaza erya Arizona. Kati Ragaben oyo nno atunda ngoye ani agiina Gia Liver oyo yali muyimbi n'agenda eyo Kapalaga Baby yakolako awo ku Simba ng'akola wolokoso. Kati yagenda mu America Boston okukakkalabya emirimu gye. Remy Bahati oyo munnamawulire awo e New York. Caritas Cario oyo naye kasayimba akayimba ne Ronald Mayinja ne kafuuka ensonga abwatyo n'abomba andowooza nga alaba ebyawano bikyawanvuwa. Ne Ronald Mayinja gweyimba naye akayimba ku listi kwali yagenda eyo mu ggwanga erya Abungereza. Yagenda Bungereza ogenda maaso n'okubeera ng'akyusa obulamu ate ye William Ntege abamumanyi nga Kyuma kya Yesu. Kyuma kya Yesu oyo yagenda maaso n'okubeera nga yayoola ni Katolubwama n'amuyoola n'amugaa tojja kugenda maaso n'okubeera ng'osembera mu maaso ga Kabaka ate olwamalirizaawo n'agendera awo ku nsonga z'ebyobufuzi kwe kubomba paka mu ggwanga erye Canada n'agenda eyo n'abalala bangi nnyo abagenze maaso n'okubeera nga babomba ne bagenda era okuva eddala eyo myaka egyedda mujjukira bannakawunde bagenda bonna bazze bagenda okukyusa obulamu ne sofa be baserebu bo bensobodde okubeera nga nkubuulira naye manya ti buli omu agenda ebweru newankubadde baba bagenze okufuna akasente era emitima gisigala giri waka. So tulemenga nnyo kuduulira abantu bagenze ku kyeyo na kubajerega tumanye kimu nti batusinza mukisa sometimes ne bafuna opportunity egenda naye osanga naawe yasigala wane Uganda embeera gy'olimu si nnungi nga singa oba ofunye omukisa
wandiyagadde okupakiramu ebyanguwa naawe oyolekere byebyo nze Segaba Murshid.